I have a doctor over here with me, and he'll tell you what we are doing over here and what the Pakistanis are doing for the community. Yes, brother. How are you? Jai Baleko Sebo. Kalisebu naije baliko. Alright. So, Amanya gange Dr. Nsubuga, and it's a pleasure working with Pakistani. Buno tuli mu iCamp tugezaako screening abalwadde abalina obuzibu n'amaaso, abeetaaga glasses, abeetaaga okulongoosebwa n'abalina medical conditions endala bonna tuli mu bakolako as of now. Be tuba tetusobodde kukolako tubasindike mu bifo ebinene hospital facilities ezisingako wano. Genda lila bwe tunaava wano kuba twaliyo last year, then tuveeyo tugende Arua. Tufunye abalwadde abasukka mu 100, naye ndowooza bagenda tegeeza n'abalala enkya tusuubira okuba nga tugenda kufuna abasingako awo obungi. Tusuubira abantu bangi abalina obuzibu n'amaaso nga babadde balemereddwa, era tujja batuukako ssekinnoomu be tukozeeko wano bagenda tuusa obubaka gye bali yonna. We are not charging, tetujjaako wadde ne 10 kyonna. Abaana abato tubakkiriza, abakulu, abakadde bonna. Jai Baleko Sebo. Nammwe mwebale nnyo.